Minisita w'abavubuka, emizannyo n'ebitone, Oweekitiibwa Robert Sserwanga Ssaalongo, alambudde abavubuka abakola emirimu egy'enjawulo mu ssaza Kkooki n'ekigendererwa eky'okubakumaakuma, okubeera obumu n'okubazzaamu amaanyi okusobola okwekulaakulanya. Mu bavubuka abalambuddwa kuliko abakomaga embogo, abookya ebyuma eby'enjawulo, bamakanika, abalimi ku mitendera egy'enjawulo n'abakola ku mmererezo z'emmwanyi n'abalala, nga bavubuka bano bava mu ggombolola okuli mu Myuka Rwanda ne Ssaabagabo Muyamba mu ssaza Kkooki. Minisita Sserwanga asoose kulambula Ssengoba Fred ne banne ku kyalo Serinnya, nga bano bakomaga mbogo abeenyumiriza mu mulimu guno gwe boogeddeko nti gufuna kiralu. Buli kintu kye nnina kyonna kiriko essente z'obukomazi okuva ku nnyumba. Ffe tuli bakyala abatunga embugo. Twenyumiriza mu mulimo gw'embugo nti nno tufunyeemu ku ssente abakyala okusobola okwebeezaawo. Minisita Sserwanga asinzidde wano n'asaba abavubuka bano okutwala omulimu guno mu maaso n'okwongeramu amaanyi, bwatyo n'ayambalira abo abalowooza nti okwambala embugo kikolwa kya Sitaani. Naye olugoye lwaffe luno olw'olubugo lwe lugoye olusookera ddala lwe twayambalanga. Era olugoye lwa kitiibwa. Olubugo luno waliwo ne bannaffe Abagirimaani baalukutte ne balukolamu engatto esinga ebbeeyi mu nsi yonna. Minisita era alambudde Joseph Lufunya, ng'ono makanika wa byuma ebikozesebwa mu kufuuyira ennimiro ne yeekokkola ekizibu ky'ebbula ly'amasannyalaze mu kitundu ekigootaanye omulimu gwabwe. Amasannyalaze, ebyuma ebisinga, mashini ezikozesa zituyamba mu mulimo guno gukanika masannyalaze, naye tetulina masannyalaze. Ye mutunze Ssaamu, ng'ono mulimi wa mwanyi, ne Emmanuel Ssemwenda omulimi w'ennyaanya bategeeza Minisita Sserwanga ebizibu bye basanga mu mulimu gwabwe. Kati oyinza okubala ennyaanya olwaliro nga zigula 20,000 enkyoba enkeera ne bagamba nti zigula 15. Tusaba gavumenti etutaaseeko oba etuyambeko olw'ebbeeyi y'ebyuma bye tukozesa mu kulima eyambeko bikkekoko ku bbeeyi. Okusoomoozebwa nga ki, tufunye eddagala ekipule, eddagala eryo nga teriri ku mutindo n'ofuuyira olwaliro ekiwuka ne kigaana okufa. Enkyako yatukubiriza abantu era abalimi emmwanyi sizoni eno bafunye ssente. Ssentebe w'abavubuka mu Buganda Baker Ssejjengo n'akulira abavubuka Kkooki Bwemi Julius basabye abavubuka okwettanira obulimi okusobola okwewala bannakigwanyizi abeenoonyeza ebyabwe. Okudde mu bitundu byabwe babeeko bye bakola. Bavubuka bannaabo abali mu byalo eno otuuka ebintu bye bakola baabaleka dda. Tulabye abavubuka ab'enjawulo nga kulaga oluvannyuma lw'emyezi esatu afuna obukadde 6, afuna obukadde 10. Nvumirira abavubuka abejjako ettaka ne mutunda ettaka lyammwe mbu mugenda mu bibuga kugula boda boda, kuzannya betingi. Omukwanaganya w'emirimu gya Kabaka Ekkooki Oweekitiibwa Gertrude Ssebuggwawo Nakalanzi akubiriza abavubuka okwegatta okusobola okwekulaakulanya era ne yeebaza ne minisita okubalambula. Kubanga kino kitwongeddemu amaanyi ate minisita gy'ayise yonna agenza ayigiriza abavubuka okulaba nga beekolera era nkakasa nti waavudde abavubuka tebagenda kuyugayuga. Mu kwogera kwe, Minisita Robert Sserwanga agamba nti ekigendererwa kwe kuzzaamu abavubuka amaanyi n'okubasibira entanda obutadduka mu byalo okugenda mu kibuga, era ono akubiriza abavubuka beenyigire mu by'obulimi n'obulunzi basobole okujja mu bwavu. N'abavubuka obutava wano kugenda ku ggwanga tebanoonya ebintu ate ebitali wano. N'olwekyo tukikakasizza ndi mu ssaza Kkooki, obuwagizi bwa Ssaabasajja n'obuwulize eri Nnamulondo ng'abantu bagoberedde eddoboozi lya Kamala byonna erya mwanyi terimba, abantu kituufu balimye mwanyi. Joseph Sserwoza ne Betty Namawanda, BBS Terefayina.